Okimanyi nti bino ebitaano by'oteeka mu mugundi by'oteeka ku meeza bye bigagawaziza nannyini puulu biba bitaano olunaku olumu ne ziwera 15 enaku 10 kuba 5 mu myezi 10. Mbadde nsaba nti kino ekiseera kino gwe kwerowoozaako kukola ebbanka ze bayita piggy bank olw'ez'omunju ez'obukebe. Obusente obutonotono bw'olowooza tebulina mugaso, katubeere tubuteeka wamu onoosanga enkya kitaasa.